Obunkenke bukyeyongedde mu nkambi ya National Unity Platform. Kyaddaaki gavumenti eriko ekola butaweera okulabika nti ekibiina kino bakikuba ekigwo. Naye ate mwattu olunaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Gloria wa Bobi Wine. Mwattu omukyala ono kigambibwa okuba nti ali mu mbeera mbi nnyo era mbi nnyo ddala olw'ensonga nti essaawa zino ali ku kitanda bambi oluvannyuma lw'okulya emmere gye yaguze okuliraana w'akolera. Abasawo bavuddeyo ne bakamutema omuwala ono nti emmere mwattu gye yaguze yabaddemu obutwa. Era essaawa eno ali mu kwesika nga talina kyasobola okujjako talina kyasobola emirimu gyonna agikolera awo agamba olubuto n'obulago bye bisinga okubanga bimuluma owulira. N'okutemya alina obuzibu mu kutemya era omuntu eyasobodde okubanga agenda ew'omuwala ono ogezaako okubanga amuyambayambako y'omukulu Map Media eyasobodde okutuukirira omuwala ono asobole okubanga amuyambayambako naye nga bambi obutwa bwo bufuuse obutwa mu ggwanga erya Uganda. Omuwala ono Gloria wa Bobi essaawa zino embeera jalimu si nnungi era nga tugezaako okusaba asobole okubanga nga atereera ate n'ebifa ewalala naddala mu nkambi eya National Unity Platform waliwo kye batandise otambuza nga bateekawo embeera eragira ddala nti omukulu Bobi Wine ayina okuresigninga okubeera pulezidenti w'ekyo ekibiina okusinziira kuba propagandist aba National Resistance Movement batandise okuteekawo embeera eraga nti ekibiina essaawa zino kiri ku bunkenke era kyetaaga pulezidenti omupya ekitali kituufu. Naye nga ffe twewaayo okubanga tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagambye subscribinga onyige n'akade naawe osobola okkomentinga video eno gilikinge osobola okkomentinga n'otusobola okubanga tuwayawayamu ku nsonga nga zino ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda wano ku PROJOURN Media.